Yes, banafe mwe bali kubanga mubera ko ku Muhammad Seginya fans page. Nga bulijjo era tukoba tuba tukomawo ne tuba nga twongera okubanga tugayagayamuko mu mbeera ezibaawo, naye nga olunaku olwaleero twalaba Stella Nyanzi ono munnaffe struggle Stella Nyanzi, Dr. Stella Nyanzi researcher. Yaliko researcher kanja kose yaliko kubanga saawa zino yakola ki ya Makerere ya Mwegana, naye ye mukulu Nyanzi Stella Doctor, leero abadde mu kkooti ne twagala tulabe Stella Nyanzi conviction and legal lessons to internet users. Wabula era nga bulijjo tulina guest omukulu muwaddanku nyingi. So mu mbeera eyo twaga tugayegayemu ko tulabere leero ndooza mubadde mukola ki, mubadde mu following nga bikimu kibadde kigenda mu maaso ku kkooti. Ensala y'omulamuzi mugiwulidde, ekibadde ku kkooti mukiwulidde mu buli mbeera yonna yonna. So twagala tube nga twongera okugayagayamuko ne kanso ono manyibe ba kanso wano baloya bategeera ennyo amateeka n'okwongera okubanga batuwabula mu mbeera ezitali zimu. So kati mu mbeera eyo tujja kubanga tugenda wa mukulu kanso sebo omukulu kanso sayinsi okulabako Ese. Oli otya mukwano? Bwe tuli mu ggwanga era beebaza okwongera tukyalirako oboolyawo okubakola kitulungamya n'okunnyonnyola nga bw'otusabye. Kati kanso abanne bakatuuka twongera okubaaniriza mwebale kubanga mubeerako ku Muhammad Seginya fans page. Josephine Mwesigwa wa Kibugu otuuse, webale kubanga otuuka naye engombo yaffe nga bweri nti bw'otuuka ng'osharinga ne muno ng'omuyita mangu mangu, osharinga mu gurupu awo n'osharinga n'oyita ku muno tubenga tutandika tutambulira wamu. Mwefena kati ba internet users naawe ali eyo nanga ndi wano saawa zino atudde wano ne kanso ono, fena tuli ba internet users. So bw'otuuka ng'osharinga ne muno twongere okugayagayamuko ku nsonga za intaneti wano. Omukulu Josephine Mwesigwa wa Kibugu webale kutuuka sebo sharinga mangu mangu ne bano bakowole bajje tube nga twongere okubaako kituyiga mu ngeri z'amateeka. Kanso mbadde nkubuuzaako sebo olunaku olwaleero Dr. Stella Nyanzi abadde mu kkooti kkooti nga ewa ensala yaayo ku musango ogumuvunaanibwa. So tulabyemuka awo engeri gyebadde emisango gimuvunaanibwa, naye kati kutwala tulabye gwe kanso ebintu bino anyi mugosinga otegera amateeka ogoloza omuzamuzi kyakoze ekyo ekyo oba ensala kale ensalawo entuufu agenda kuwa ekibonerezo olunaku lwaddi wenkya, naye ku sofa ku ngeri gyakoze okuba judgment ye gw'ogyogerako ki era kikyoyogera okwongera mu ngeri z'amateeka n'okuba nga otulambulira. So y'embeera eyo kanso oli live ku Muhammad Seginya fans page. Weebale era twebaza ne Honorable Seginya oboolyawo okulowooza ku nsonga z'amateeka okuba nti tukuba mu ttooki. Mbakulisayo bannayuganda naddala abadde mu kkooti na buli omu gy'abadde mu Uganda. Kkooti ng'etudde olwaleero eyo tugiyita magistrate court era mu nkola y'ekitongole ekiramuzi y'emu ku kkooti ezitandikibwako ezisobola okuwuliriza omusango ne zisalawo era nezigaba n'ebibonereza ebirimu n'okusiba. Jukira tunayo zino zi LOC court naye tekkirizibwa kusiba muntu, ebibonerezo byayo bisambusambu. Kati naye ate bw'otuuka ku magistrate court ng'eno ebadde Buganda Road eyaba magistrate court eyo erina obuyinza obw'amateeka. Incidentally ensalawo ya kkooti era oba amawulire ag'ennaku nti ensalawo ya kkooti ne weba mbi gamba nti nga togyagala ebeera nsalawo yaki
nsala wa ya court. A judgment is a judgment. It doesn't matter whether the judgment amuses you, makes you happy, or annoys you. All what matters in the law is, has it been passed by a competent court of law with the jurisdiction to hear that particular matter? Ti ekimatali nga mateeka nti abange ensalawo ya kkooti evudde mu kkooti nga yateekebwawo mu mateeka nga n'omusango oguvunaanibwa omuntu yenna gubaddeko obuwaayiro bwe bugwa mu mateeka ga Uganda. Of course, in essence, amateeka gajjawo okuvunaana omuntu on assumption oba okuteebereza the expectation tugazenga oba by emotions waliwo akoze eki okujjako nga ekikolwa ekyo kiri specific mateeka kyateekebwawo nti akikoze gubeera muki gubeera musango. What we have witnessed has been a trial etutakabanga. Of course mutulya trials mu Uganda yemu kuzanguye. I should be honest as an advocate mateeka ga Uganda more experience of courts of judicature anengeri musango ebbanga gye limala okuba nti omusango gwatandika omwaka oguwedde nga kati omwaka guno tegunnagwako guweddeko gwe gumu ku misango egyanguye wadde period nayo yennyini mpanvu bw'oba okozesa assessment ey'amawanga amalala naye gwe gumu kumusango ogwanguye okufuna okutuuka ku judgment mu courts za Uganda egisinga girwayo. Yero jasango linga agamba ogwange gumaze emyaka ebiri, emyaka esatu, emyaka ena. Unfortunately, some of those was not basa nga tebafuna bali mu prison nga tebafuna bail. So bobo tulude mu angeyo olabanga is one of the judgments ezikoze eki ezanguye. Of course there are so many questions zo izo take out wade gwanguye naye gwa exposing the justice musalawe yango eyo mbata andala ate esinzira ludda muntu lwakoze eki lwakitunuulidde. But of course personality abadde avunaanibwa nga Dr. Stella Nyanzi mu Uganda mulimu so many other personalities abavunaanibwa sometimes nga tebafuna bo chance kumanyibwako naye nga bayitamu similar experience mu misango egikola ki ebirala. So omusango olwokuba nti amateeka galikwaliga kkooti okuba nti yenyini eri competent ekimu kyensobola okusooka okwogerako kyekyokuba nti Buganda Road Court ebadde ewuliza omusango guno ebadde competent mu mateeka ga Uganda era eri properly constituted ga magistrate court mateeka ga Uganda ekitegeeza bweba evunaana omuntu yenna ferigale tugamba nti erina rights okukola ki okuvunaana omuntu bw'aba atwalibwayo then kati byatutumira abaffe procedure ekozesebwa procedure ekozesebwa ati yesuubirwa mu mateeka. Of course gyetandikidde wabadde nti judgment evudde ku trial yonna esobola okuba esanyusa esobola okuba ejiza. All of what matters is the aggrieved party akozese legal mechanism okuba nti bw'aba tasanyuse asobola okujulira oba asobola okusaba revision nga gye basabye newankubadde teyabadde successful olunaku lwa jjo judgment gye bafuna yali ya revision okuva mu ki okuva mu high court naye nga all in all gaamateeka gatutulira kukozesa makubo agamateeka. Na bwogera specifically musango gwa Stella Nyanzi ne trial ye kati judgment engeri gye yawedde olwo tukkirizibwa okugwogerako fule judgment engeri gye yakoze eki gyewedde olwo tukkirizibwa okugwogerako fule yukanaabunawo kati osobola ogwasensinga because kati ekibulayo is conviction. Jukira mu criminal trial erimu oba envunana y'emisango egy'ebibonerezo nga guno erimu procedures ezimanyikiddwa tekisooka walina okubaawo an accused person kati onaabadde Dr. Stella Nyanzi ekyokubiri alina okubaako n'etteeka mwavunaanibwa Dr. Stella Nyanzi okusinziira ku nsalawo y'omulamuzi abadde avunaanibwa wansi wa etteeka era Computer Misuse Act era ndowooza okwojja okutubuuza nti abaffe internet users ayigemu ki because Computer Misuse Act okusinziira ku nsalawo y'omusango wa Dr. Stella Nyanzi bamuvunaanye wansi wa kawaayiro section 24-102 of the Computer Misuse Act omusango ogwo bayita cyber harassment. Of course bamuvunaanye n'omusango omulala okusinziira ku judgment y'omulamuzi ogwa omusango omulala ogw'okunyiiza omukulembeze w'eggwanga
ogo kujiza omukulembeze wa knowing the person of the president knowing the person of the president naye musango ogumusinze obadde gwa cyber harassment twa abaffe koti egambye eki because obuntu yenna waddembe okuvunwa nga bakoze eki nga bagambye koti yewe badde etunuulira omulamuzi wabadde asoma ensalawooye ensalawooye bino byatugambye byaliyo omanyi ffe tetwaliyo abasinga naye n'abo babaddeyo ku bitundu bitundu omulamuzi agambye I choose the person agambye Dr. Stella Nyanzi and his lawyers the lawyer the lawyer be refused to apply for bail agambye mu nsalawooye nti I choose the to Dr. Stella Nyanzi ne baloya be baagala okusaba ki okusaba bail oba okweyimirirwa okuwoza nga baba wabweru kati ekyo bakituuka oba kikyamu of course kiba ku record ya baloya basobola okikola ki because judgment webe wedde edo si a court esembayo I should say ti edo court esooka actually it is even the court of court is also trying Dr. Stella Chaina right waba yagadde anyway aina right okukola appeal to high court court of appeal paka supreme court ejawula mu process ya appeal ti bokola appeal mu high court ewulira omulamuzi omu bwato batina nsalawo ya high court okola appeal mu court of appeal ewulirizibwa abalamuzi abasukka ki mu omu okuba kubasa kudda waggulu ne supreme court naye ina abalamuzi abasukka ku ki kuomu the advantage mu court hierarchy bwoba bwebanga problem yiwandiisenga injustice oba ekitakusanyusizo kisanze mu namba ya abalamuzi bw'okola appeal noyisa high court ofuna chance efuna more persons more judges abatula ku matayo yemu ku advantage ekifo kyo omuntu okusalawo omu bebi oyinza oba wamujiziza maybe ayinza okuba naye asobola okubeera emotional because whereas judicial officers baba independent emirimu gyabwe naye it doesn't defeat human error oba ensobi ez'obutonde so what happens judicial system yateekawo nti ekifo ky'omuntu okufiira bigwa gy'omulamuzi omu ye bw'amala okusalawo ensalawooye osobola okujulira mu kkooti ekola ki eddako ekisooka ofuna advantage ofuna omulamuzi omulala kkooti eddako which is high court webanga tekanyiza naawe ku kyogisaba osobola okujulira to court of appeal n'ofuna chance y'abalamuzi kuva ku basatu kudda waggulu bw'oba ne court of appeal tofunyeemu bwenkanya bw'oyagala n'ojulira paka supreme court n'ofuna abalamuzi abali waggulu w'abataano kubanga nabo bawulira ensongayo ebyo byonna partly byagenderamu ku bulijinga na kukiwaliga singa mubamu human error oba obunafu bw'omuntu omu oba ng'omuntu omu akubaddeko n'ensonga yonna gy'olowooza nti oba olyawo takikutte bulungi so I would think like omuntu omulala yenna aba asingisibwa omusango aba ne right okukola ki okukozesa court process naye ate ekyo ddembe lya muntu omuntu wadde mugamba nti aanze sibyagala ebyo era ddembe lyaki lya muntu so okusinziira ku mulamuzi ye ensalawooye gyesobola kusukkako nga ye bw'asazeewo wadde esobola okubanga tesanyusizza abasinga obungi naddala bwagizi bwa Dr. Stella Nyanzi of course mateeka ensalawo eba n'amaanyi gaki g'amateeka yensobola ki wamala osalawo nga takutadde era bakuzza ku mpinguzo ne bakuzza mu bus ne bakuzzayo muki mu kkomera kitegeeza nti ensalawo y'omulamuzi oyo eba n'amaanyi ge tuyita amaanyi ag'amateeka nti buli nsalawo yonna erina amaanyi ag'amateeka eba nsalawo obaoliawo eya kkooti kati ate osobola okugirwanyisa era ng'okozesa ki mateeka now omulamuzi annyonnyodde kyayise kubanga Dr. Stella asingisibwa omusango ogwa cyber harassment n'agunnyonnyola kati ennyonnyola y'omulamuzi gy'akoze twagala okusinziirako obaoliawo buli omu yeekubire mu ttooki buli omu yeekubire mu ttooki ku lulwe omulamuzi abyogedde mu lulimi lufuutifuuti oba luzungu tugenda kulondamu ebinyusi ku byayogedde ng'awa ensalawo ye era ng'atematema obujulizi bwe ekisooka agambye nti omusango gwa cyber harassment emisango gibadde ebiri cyber harassment ne disturbing peace of the president n'agamba n'asooka n'annyonnyola nti mu nsalawo y'emisango
wali cheba ita bade na proof oba adai na obu na njizibwa okuleto obu njulizi obulumilizo obu mtu ye na na gamba bade na obu proof ebela ku prosecution ni ebela ku government hawa wade mutuf ogamba nti bade ni ebela obu njulizi ebela kuchi ku government gaiti ya mshitongole chiwabi oba prosecution kalondo shisi nzina oba private prosecution oba public prosecution katieno ebade ya government kubanga ebade omusango gwatwalibwayo kitongole kiwabi ekya DPP na ekisengeza kitongole kiwabi kyekibadde n'obuvunaanyizibwa okuleeta obujulizi bwonna obulumiriza Dr. Stella Nyanzi omulamuzi atandise na kugamba nti obujulizi obulumiriza omuntu mu misango egiri criminal bwina kubeera beyond reasonable doubt gwamba obujulizi obugumivu nga tebulekaawo kubuusabuusa kwonna kiddala omuntu ono omusango yakoze eki yaguzizza kyekyo omulamuzi kyayise beyond reasonable doubt naye n'agamba nti however beyond reasonable doubt tekitegeeza nti obujulizi buba kikumi ku kikumi oba tubeera 100% naye nanyonyola n'agamba nti obujulizi bwetaagisa beyond reasonable doubt bwebwo bwayise nti degree bwagambye tulina okubanga tebulekaawo kisiikirize kyakuba nti wayinza obutabaawo bute wayinza okubaawo eki akalumira era omulamuzi mu nnyanjula ye ng'agenda okutandiikiriza okusala omusango mu nnyanjula ye agambye nti buvunaanyizibwa bwa defense oba oludda olwewozaako kati mubupipi tebubadde buvunaanyizibwa bwa Dr. Stella Nyanzi n'ebigo ttiimu ye okubanga bateeka ebituli oba bakuba ebituli mu buli bujulizi obwaleetebwa prosecution jjukira mu nsalawo mu nvunana y'emisango kasita prostitution emale okuwa obujulizi bwayo kooti erina okukola ruling erabe oba ku bujulizi obuleetebwa waliwo omusango gw'osaanidde okuwoza tukiyita case to answer oba no case to answer kati akaseera ako omuntu singa kooti ezuula na tewali case to answer bakuteerawo naye kooti kasita egamba nti there is a case to answer olwo ekuwa omukisa okwewozaako eyo time ebeera very important nti omuntu olina okwewozaako naye okwewozaako tokulinda kutuuka awo na buli mujulizi aleetebwa olina ofuba okulaba ngaokuba ebituli mu ngeri gyawaki obujulizi bwe kyetuyita cross examination nti omujulizi bw'aleetebwa mu kkooti ekitongole ekiwaabi bamulindinga ne bamubuuza ebibuuzo bye baagala ddemu ne ansa ze baagala annyonnyoleko mu kkooti kati wamanoziwa naawe omuwawaabirwa wadde oba tonatuka kwewozaako oweewa enkizo naawe okubuuza oyo omujulizi n'okuba ebituli mu byabakoze eki byabayogedde lwaki oweebwa enkizo eyo kisobole okunafuya obujulizi obwo kooti egenda otutuuka okusalawo oba olina kesi y'okwewozaako oba toyina nga naye etunuulira obujulizi obuleetebwa n'ebituli bw'oba obikubyemu ng'okozesa enkola gye tuyita eya cross examination oba okubuuza ebibuuzo abajulizi abo era kasita kooti erangirira nti olina case to answer yo nkola y'amateeka olwo bavunaanyizibwa bwo okwewozaako nti osobola okwewozaako nti first of all Dr. Stella Nyanzi naye ng'omuwawaabirwa yalina right okubeera witness oba naye okubeera omujulizi n'abalala n'abalala abandikoze eki n'abalala byeyali ayagala okukola ki okuyita era amateeka bugali nti omuwawaabirwa yenna alina okuyambibwa okuba nti aweba n'obudde obuyita abajulizi ababe era ndowooza yemu kujja ku argument ezakolebwa baloya be babadde basaba revision newakubadde nga kooti teyakoze eki teyagikiriza so tuwogera ku judgment gabweri gabwekolaki gabweri kati omulamuzi ono n'agenda mu musango nti abange cyber harassment yo yeeruwa olwo nno ekyokuyiga gwatuwuliriza okijja mbino oba kooti webinyonnyodde leero sigera teekamu byange nga njogera ensalawo ya kooti kooti esomye section 24 eya Computer Misuse Act n'egamba nti ekisooka walina okubeerawo suggestion oba katugaa usiri mpozi okivunula otyagwe kyabuwemu oba nga
tekyagalibwa lwali kyagalibwa tekyagalibwa oba kisasamaza ate ekyokusatu using a computer ng'okozesa computer ate ekyokuna achoose the person yeetabyemu ng'oba wabirwa yeetababu mukukola ki mukukikola kakati naw ezono ingredients zasobye zeziri muki zeziri musango ogwo kati olwo kisigala eri bujulizi obuleetebwa okulaba oba busobola okuleeta ebijusa ebyo nebipuruvinga ku muntu yenna ye obulamuzi bwatujja musango Dr. Stella agambye atya obulamuzi atugambye nti ekitongole ekiwaabi kyaleeta abajulizi basatu kyesigama ku bajulizi bameka basatu nekitugamba waliyo assistant superintendent of police gwebayise Biru Nyamuhaki erinnya libaddewo eryo ono batugambye nti yali cyber crime officer okuva ku CID okuva mu polisi ekitongole ekiwaabi ekyaki ekya polisi era kubulamuzi natubulira bye yannyonnyola natugamba obujulizi obwokubiri gwe beesigamako yali Charles Dalton Okocha ono nga memba w'akakiiko aka Pornography Control Committee akali wansi Pornography Control Committee nozalekala akakiiko era akaali kayise ono muyimbi ani Nuwaji akakiiko ako ono memba waka akakiiko newakubadde nga era ng'akiikako ng'asikira Uganda Law Society Charles Dalton obulala obujulizi bwe baakozesa gwe beesigamyeko abayise ASP Harriet is it Kenyana batugambye na CID ali mu media crime department ya CID awe bajulizi obulamuzi batugambye ekitongole ekiwaabi bekyesigambako bekyaleeta abakiyamba okuttaanya okuleeta obujulizi ye bwe yeesigambyeko kusingisa ki Dr. Stella Nyanzi natugamba omulamuzi n'agamba nti wekyatuka okwewozaako nti Dr. Stella Nyanzi ye ng'omulamuzi wa kiruulize nti yasalawo okusigala nga talina kyayogedde nti yali bendiga silent era teyayita bujulizi yenna kitegeeza nti eno ensalawo ya kkooti Dr. Stella Nyanzi tabaddemu na kigambo kye kyonna bino yebula abadde ayogedde mu kkooti nebyobudamula nga alusi ayogera complaininga byonna tebyatwalibwa mu nsalawo kitegeeza nti Dr. Stella Nyanzi abaliddwa ng'eyasirikawo buki obusirisi era obujulizi bwe basinziddeko obusingisa bwonna bwaleetebwa kitongole kiwaabi ate ye teyaleeta bujulizi yenna obaoliawo okwewozaako obukoso omulamuzi mu kunnyonnyola akyayise lwaki twagala okinnyonnyola kubanga oyinza okwesanga batuta abantu bangi abakozesa internet emikutu gya Facebook Twitter ani nga bwe bagyogedde muno kale abaffe wetegerere okusinza ku nsalawo y'obulamuzi olabe nga baba bakuyigga odduka buki odduka buddusi ekimu ku lessons ezibaddemu omulamuzi agambye nti post gy'asinza okwesibako oba Dr. Stella Nyanzi kyagambye nti yafulumya agambye ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwa Ssebutemba omwaka 2018 ku ssaawa 10 obazi 10 zino oba 18 ayogerere ssaawa n'eddakiika nti Dr. Stella Nyanzi ya postinga ku Facebook page ye gye bayita Stella Nyanzi ebigambo obulamuzi byasomye kimu ku kimu obulamuzi abisomye kimu ku kimu sisobola kubiddamu kubanga bitwaza buli abisoma naye omulamuzi yabisomye kuba yalina humility ye waba asalawo mu kkooti manyi mu kkooti buli kimu okyogererayo yo kkooti teriyo okuwemula teriyo okuzza musango teriyo okukola ki buli kimu kyogerwa naye eno wabweru omulamuzi abisomye kimu ku kimu n'agamba nti ebigambo ebyo byasobolwa okubanga byaidentifyingibwa era nti omu ku bajulizi era olwabifuna n'abipulintinga n'abyetegereza nti era basobola bonna obisatifayinga olwo ne bagezaako obikwataganya obaoliawo ku Dr. Stella Nyanzi nti bibye era n'agamba nti ebigambo bino ku bajulizi abaleetebwa nti byali bigambo ebyobuwemu ebibye ennyo
era ebivvoola obuwangwa n'ennono empisa nga teri muntu yenna yandibikozesezza mu nsi ng'eno. N'agamba nti era nga biswaza eggwanga n'abaana era omulamuzi obona abadde awa bujulizi obwaweebwa bano abajulizi abakolaki abaaleetebwa. Kaakati olwo omulamuzi n'amaliza n'agamba nti okusinza ku bigambo Dr. Stella Nyanzi bye yateeka ku Facebook page ye, ebigambo ebyo byasobola okukonstitutinga mujjuvu ekiryusa ekisooka eky'omusango ogwa cyber harassment ekyokuba nti omuntu yakola omulamuzi kyayise oba suggestion ate ng'eri obusiibi. Ebyo nno bigambo byaki? Bya mulamuzi. Kati omulamuzi n'agenda maaso ng'asigaza olwo kunoonya oba ddala ebigambo ebyo Dr. Stella Nyanzi bwe yali abiteekayo yakozesa kompyuta era nti ddala yeye. Omulamuzi mu nsalawo ye agenze maaso n'agamba n'annyonnyola ekigambo kompyuta n'agamba nti n'annyonnyola kompyuta nga bweyogerwako mu tteeka naye bw'abadde agifundikira n'alaga nti ekitegeeza nti kompyuta n'alaga nti omuntu okwakisa esinga Facebook n'okwakisa esinga Twitter n'okwakisa esinga gyonna ebikutu egiri online alina kukozesa ki kompyuta. Eidi omuntu ayinza okukozesa laptop, ayinza okukozesa internet, ayinza okukozesa essimu, ayinza okukozesa tabs, ayinza okukozesa laptop n'agaba buli kyuma kyonna ekikozesebwa omuntu okwakisesinga kompyuta okwakisesinga internet kitegeeza nti kigwa mu interpretation y'akawaayiro kaki ka kompyuta. Kati gwe aliyo okukozesa amasimu, okukozesa kompyuta, okukozesa laptop, okukozesa ki omulamuzi avvuunudde n'agamba nti ebyo byonna kasoba osobola obiyitiramu n'otuuka n'okozesa intaneti oba oli ku mukutu ki oba mukutu ki oba okozeseza kompyuta okusinziira mu lulimi lw'etteeka eriyitibwa Computer Misuse Act ne mu section ey'okubiri section 2 of the Computer Misuse Act. Kati gwali ekimu ku nsoma gw'ofunamu nti ng'okutta essimu y'otulaba ng'okutta kompyuta y'okwoli oba buli kyonna ky'oyitiramu okutuuka ku intaneti omulamuzi agambye kibalibwa nga kompyuta mu tteeka lino kitegeeza naye bw'ona otwalibwa togamba nakozesa simu si kompyuta weegaana byonna oba oli wakwegaana togamba nakozesa laputopu si kompyuta nakozesa tabu si kompyuta nabadde kushino oba wakwegaana weegaana lumu kubanga kooti mukuvunula kwayo eraga nti eyebaki kompyuta. Of course enzivunula ya kooti eno tesinzibwako kooti ddala because eno si court of record nti omusango gwebeesaze gusobola okulifaanikibwa ko kooti endala naye ate nga gusalibwawo gwasuubinga nti naye banakukwata bajja kutwala mu kooti y'emu kubanga ebibonerezo ebiri mu musango guno bitini ebiweebwa kooti eza wansi ekitegeeza buli gwe banaakwata kugwaliye yatulaba n'abatatulaba bajja mutwala mu kooti efaanana ngaki ekooti etandikibwako oboolyawo magistrate court kubanga erina jurisdiction kuki ku musango guno. Kati ono omulamuzi n'agenda mu maaso kati ng'asigazza n'agamba kati kyasigazza olwo okulaga nti ddala Dr. Stella Nyanzi yeyabiteekayo ku Facebook page ye n'asinzira ku bujulizi bwe baleese ye omulamuzi asoose kugamba nti kooti erina olukusa okuba nti ekozesa obujulizi obuli straight oba obulaga nti ddala mutuufu waba x gwe baakutte lubona oba nti kooti esobola okusinziira ku bujulizi obuli circumstantial kooti n'esinziira kuki mu bujulizi obusobola okugattagatta ne bulaga nti mutuufu nyono yakoze eki yeetabyemu. Kaakati olwo omulamuzi n'agera ku bujulizi n'agamba nti obujulizi asooka ono assistant superintendent of police Biru Nyamuhachi atugambye nti obujulizi ono yagamba nti alina emyaka etaano mu cyber crimes mu kunoonyereza mbuzi bw'emisango buno obw'ekikugu oba kompyuta oba internet oba okukozesa emikutu gino n'agamba nti obujulizi ono yagamba nti yali amanyi bulungi Dr. Stella Nyanzi okuva mu mwaka 2017 nti yasooka okumulaba era musango mulala ng'amunoonyerezaako oyo obujulizi bwe yawa
na gamba nti yagenda ku Facebook account ya Dr. Stella Nyanzi najayo ebe yajayo na akopayo email address je yateka yo kati gwatuliza yiya email address sijo hizo teka kuchi wa account yo kuona so na gamba najayo email address je yajayo je yasobola okulinki ngo buruji ku email address za Stella Nyanzi okuva bintu ebirala byabadde akona chi byabadde akozesa echo ku bintu obujulizi najayo telephone number eya Dr. Stella Nyanzi yasomye nga 0771822 something 824117 bwemaji kutebulunji bwemaji following up proceedings za court naga najayo ne namba ye simu nagenda mu court nasaba court order kunonyeza ku namba eno yani tiagenda mu court okunonyeleza enamba nashizula nti bajiwandisa mu manya ga Dr. Stella Nyanzi amanyago na kuliko signature ye ku passport yakozesebwa yakozesebwa mu kuwandisa enamba eyo tine passport yeyo najiprove nga tiye passport ye jini ya Dr. Stella Nyanzi obujulizi ono yabyogera ono gwe bayise Biru Nyamuhachi nagamba nti era mu kunoonyereza ne kiraga nti enamba eyaliku Facebook account eyo yali ya Dr. Stella Nyanzi nga bwe bagiwandiisa nga bakozesa passport ye nga kuliko n'akafaanyi ku passport ne signature ye olwo omulamuzi n'agamba talina kubuusabuusa okusinza ku bujulizi obwaleetebwa nti ddala omuntu eyeetaba kukozesa Facebook account eno account eno eri manya ga Stella eri manya ga Stella Nyanzi ddala yono Stella Nyanzi yali abadde mu kkooti abadde avunaanibwa olwo omulamuzi n'agamba nti okusinza kawaayiro ku section namba 24 eya computer misuse act Dr. Stella abuzudde nga buli kirungo ekikola omusango gwa cyber harassment akituukirizibwa abawabi ba gavumenti era ne bamusingisa omusango ogw'okuba nti ogwa cyber harassment akati bageze musango ogw'okubiri ne bye twogera bwerondamu bikuyambye bitya mateeka okuwona liability one enamba y'essimu yali manyaga Dr. Stella Nyanzi ekyokubiri email nga Dr. Stella Nyanzi ng'agikozesa n'ebirala ekyokusatu kutegeeza nti bino ebitongole bya gavumenti birabika nabyo byongedde obukugu bisobola okunoonya nebitaka ku bujulizi obukola ki obukulumika oba busanyusa tebusanyusa kitwale nti balina ekitongole kya cyber crime balina n'ekitongole kye bayise ekya media crime kakati ebyona babeera mu kutaganjula byuma bikalimagezi mikutu gyonna gwe baagadde ovunana ne bakola ki ne bamuvunaana of course si buli muntu eyali akoze ekiyinza okulabikako omusango nti bamuvunaana kakati naye kati twogera ku Dr. Stella Nyanzi kwabadde mu kkooti so omusango ogw'okubiri ogw'okunyiiza pulezidenti olwo ne batakola ki negutabusingisibwa kakati naawo kkooti awo omulamuzi n'alangirira n'amala ensala ye n'agamba nti n'olwekyo Dr. Stella Nyanzi amuzudde girute oba asingisibwa omusango ogwa cyber harassment wansi w'etteeka erya Computer Misuse Act gwe munnayuganda atulaba kitegeeza nti kati kisobokera ddala okuvunaana mu kkooti kubanga guno ogumu ku misango egisookedde ddala nga bakozesa obujulizi obwa internet obujulizi obwa Facebook obujulizi obw'emikutu gikalimagezi gwe gumu ku musango egisookedde ddala omuntu ne bamuvunaana ne gumusinga era si bingi gyoyinza okunoonya nga gyawana mu Uganda egisinga gyebweru naye wana mu Uganda gwe gumu ku musango egisoose okuba nti omuntu gumusinze so tukkirize basobola okusingisa omusango wansi w'etteeka lino lwakozesa mukozesa Facebook akawunti yo oba peegi yo kakati ekyokubiri kkooti wemala okusingisa omusango buli ludda luweebwa omukisa okwogera eri kkooti kubanga okusingisa omusango olwo baate balina kusalira kibonerezo ate ekibonerezo nakyo oba sentensi nakyo kirala naye nga kkooti enaba kuwa kibonerezo esooka newa olukusa bannaye buli omu abeeko nekyakolaki nekyagamba ekyo kiri mateeka nga bwe bakikoze kati kkooti esoose newa oludda oluwaabi lwogereko eriki eri kkooti abawaabi ba gavumenti ne basooka bagamba nti omusango ogubulane ogusingisibwa olwo kati kitegeeza mu mateeka ga Uganda Dr. Stella Nyanzi aba convict okujjako paka waali banga amaze ojjulira olwo n'addayo n'abeera accused so kitegeeza nti kati nga convict tasobola nakusaba bbeyiro
okujja ko akola apiru arasobola kudamu okusaba ki okusaba bailo kubanga saba mali okote mali okugamba nti muzudenga ali convict gari girucho kukumusango ogwo kisegeza abapuse ki kati aba guba gomusinze tasobola na kusaba bailo naye bwana ajulira atabasobola kudamu okusaba ki okusaba bailo kayakati kubanga mtu wajulira bino bya biwumuzibwa paka nga kkooti ebikonfaminze obanga ebisazizzaamu kati olwendo oluwaabi lugambye kkooti nti omusango guno weguba gusinza omuntu etteeka ligamba nti asobola okusibibwa mu kkomera obutasukka emyaka esatu ekigambo kye bayita not exceeding kitegeeza omulamuzi waddembe okugamba nti Dr. Sarah Nyanzi musibyeyo olunaku lumu wanodde 2 days oba mwezi oba ebiri oba emyezi etaano oba emyezi munaana oba mwaka paka ku myaka emeka esatu tekitegeeza nti waba bakwata ekibonerezo kyakusibwa jalina kusibwa myaka emeka esatu naye obwo obuyinza bwa kkooti kyetuyita discretion of court era ekyo omwami waba gavumenti kyabadde ayogera bw'abadde asubmitinga nti wadde nti obuyinza bwaki bwa kkooti so essaawa eno tosobola kugamba nti bagera musiba emyaka esatu oba gumu oba lunaku oba bageramu ekibonerezo kirala naye ebyo ebyo biri mu mateeka ekyo era omuntu eyanditidde nnyo paka nga kkooti emaze okukola ki okulangira yo nga bwene beesazeewo ekyokubiri nti basobola okuwa ekibonerezo ekyokusibwa oba okugamba nti osasule fayini fayini amateeka ga uganda bwegogera ku kigambo fayini gakozesa ekigambo currency points so nti guno omusango guliko 72 currency points ezagwogerwako mu mateeka ezakubisibwamu era abawaabi ne bagamba nti ekyo kyenkanankana miliyoni emu mw'emitwalo 44 egya uganda ekitegeeza nti singa Dr. Sarah Nyanzi asindikibwa kusasula fayini ayina kusasula asobola kusindikibwa kusasula fayini ya miliyoni emu mw'emitwalo 44 eza uganda naye ate kkooti yaddemu omugamba nti asasule eitha fayini oba nemusiba kati awo nno buvunaanyizibwa bwa kkooti kukola ki okusalawo lwakuba nti oludda oluwaabi dwene lugamba nti okusinziira ku Dr. Sarah Nyanzi n'omusango gweyazza ogunyiiza nnyo omukulembeze ogunyiiza nnyo maama w'omukulembeze w'eggwanga wamu n'omukulembeze w'eggwanga n'agamba nti bebaguzzaako banene nnyo mu ggwanga abawaabi ba gavumenti bye babyogedde nti asala kibonerezo kyakusibwa mu ki busibwa jjukira omusango gumusinze guliko ebibonerezo bya mirundi emeka ebiri osobola okuwa fayini oba okusibwa so abawaabi ba gavumenti batutte akadde konna obwedda kuwala babyogera nga bagamba nti bo basaba kkooti emuteekeko kibonerezo kyakusibwa oba kastodio sentence ekibonerezo ekyokumusibira mu ki mu mbuga ekogga kati obukoosi singa asibwa aweebwa ekibonerezo kyokusibwa nga tekisukka bbanga lyamaze mu kkomera aba avaayo buvi gaba singa bamugamba nti myezi esatu oba etaano olwedde ebyamaze ogisibwa basobola omuteeraawo nga giri gyasaabiize naye wekiba gisukkawo ate awo akola ki eba egenda mu maaso kati awo be bawaabi Dr. Sarah Nyanzi era mu nkola ey'amateeka n'omuntu gwe gusinze naye akkirizibwa okweyogerako okubaako ne kyasaba kkooti omuntu wadde mugamba mulamuzi nsonyiwa mulamuzi nyamba mumpa ekibonerezo ekisaamusaamu asobola okugamba banaye saamanya asobola buli kyayogera eri kkooti kugamba kkooti esinzireko ng'egenda okuwa ekibonerezo Dr. Sarah Nyanzi ate ye waabweredwe akakisa okwogera mu byayogedde emumpimpi yagambye nti atlist ajuse kati afunye ku ki asobola okuwummulamu ekyokubiri yagamba nti ye abadde agala musango ogwokubiri ogutamusinze gwe gwandimusinze of course okwogera ebigambo ebyo tekira kikimukosa kubanga omulamuzi kasamala okuwa jajimenti ye aba amaze takyasobola gikola ki kugikyusa takyasobola giza mabega eyeba ekoze ki ewedde kyokka kyalina obuyinza okukola kyasigazza kuwa sentensi oba kibonerezo kisegeeza jajimenti ekoze ki ewedde kati bino Dr. Sarah Nyanzi byayogedde bisobola mukosa obaoliawo ng'omulamuzi asalawo kibonerezo ki kyayinza okumuwa naye nga Dr. Sarah Nyanzi agambye ekyokumusingisa omusango gwa cyber harassment takisanyukidde si kyabadde ayagala ye abadde agala bamusingise musango gwa kunyiiza pulezidenti obaoliawo ebyo nno bibadde ebigambo byebyayogedde muki mu kkooti of course n'agamba ye kyayinza kusirikawo nga mu lulimi lwe
Kakati, ebibadde bigambo bya Dr. Sarah Nyanzi nga wabikoze eki wabyogedde. Of course right here y'okwogera ne balabe singa wabaddewo mu kkooti bandibadde basobola okukola ki? Okwogera ku nsonga eyo naye nga bakyusiza obutakola ki? Obutabaayo oba oli awo right eyo bagikola ki? Bagiyina naye nga kuwa Dr. Sarah Nyanzi okwogera okwogera nga ye definitely kiri mateeka omuntu asingisibwa omusango okuweebwa akakisa naye okukola ki? Okubaako nekyayogera asobola okukyeyogerera oba asobola n'okusaba looya we nakikola ki nakimwogerera kyekirabyeko wano Dr. Sarah Nyanzi wadde abazeze balooya mu kuwoza kwonna ku luno asazeewo abikole ki abyeyogerere era omulamuzi n'amuwa obudde obudde obukola ki obudde bwakozesezza obulungi nayogera ebigambo ebimu nga byo bibadde sola biripiisika wano naye mumpimpi eyo judgment oba ensalawo ya kkooti bwetyo bwekoze ki bwegenze ebyokuyiga ebirimu nti kisobokera ddala kati mu Uganda okuvunaana omusango aye ne gukusinga ekitegeeza nti gwakozesa internet gwakozesa Facebook akozesa YouTube akozesa Twitter akozesa Instagram akozesa bulijjo kyolina okozesa including WhatsApp so wegendereze nnyo because kati WhatsApp aliko alimu groups WhatsApp groups kati so wegendereze nnyo ng'obikozesa one obutakola ki obutayiteeka mu target ya misango newankubadde ate nga ssemateeka ye akyali open ku freedom zo ez'okucommunicatinga ne banno ne freedom zo ez'okuexpressinga of course tusuubira nti eno matter nga bwesalibwawo just ekikola ky'abalooya okuba nti tebazize mu kkooti kikulagirawo nti bandibanga bagenda kukola appeal oba okujulira ku nsonga zino oba olyawo singa Dr. Sarah Nyanzi anaaba abalagidde omanyira ye ayinarayitiyo okusalawo okujulira oba obutakola ki oba obutajulira naye nga mu nfuga ey'amateeka eneba kiba kiraga nti mu jurisdiction oba mu court system ya Uganda kati gye bayita Computer Misuse Act etandise okukozesebwa kati of course judgment wadde enyiiza abasinga obungi era tesanyusizza bannayuganda naye ate mu nfuga ey'amateeka eba judgment ya kkooti ne webanga evumiddwa ne webanga ofunye kopi n'ojyokya esigala nga nsalawo yaki nsalawo ya kkooti era kikakata ku buli munnayuganda ogigondera ate nga esobola owakanyizibwa ng'okozesa embuga z'amateeka but of course tusuubira nti we are out of constitutional cases ku matter zino ne kubwayira obusinga obuli mu tteeka lino esaana ba kubeera nga zikola ki zisalibwawo kkooti ate ng'abaziwaaba tebasaba kuba nti tebasaba orders oboolyawo ziyimiriza kuvunaana abantu mu section zino kati naye nga ekyokuyiga kiri nti oba okozesa computer yo fuba okulaba nga ennamba ey'essimu ennamba y'essimu tekuwaabira ekyokubiri fuba okulaba nga oboolyawo email yo tekuwaabira tusiza ku bujulizi obukozesebwa osobola okufuba okulaba nga nebyoteekako tebimenya mateeka ate ekyenjawulo ekiri ku Computer Misuse Act eno gye baagikolera nti yo omusango gukusinga newoba nga tobadde mu Uganda kugamba yaweebwa enkizo nti omusango osobola okuguzza wadde oli bweru waki wa Uganda so yo teriiko gamba nti aguzza emisango egisinga mu Uganda olina giza ng'oli mu jurisdiction naye emisango egimu nga olaba obutujju ne bwoguddiza mu nsi ndala babukuvunaana kati n'emisango egiri mu tteeka lino egisinga tegiriiko woogiddiza oba oliwa bwe bakufunira bwe bakola ki bwe bakuvunaanira era kisobokerera omuntu okutuuka okuyingira eggwanga ne bakukwata ne bakutwala kuvunaana misango bwe giti but of course mateeka gino emisango mitini se misidimina si musango gw'amaanyi naye wankubadde nga gusobola okutulugunya mu prosesi y'okuguwuliriza okuvunaana okuwoza ate ng'era bw'oba toguwangudde era gusobola okukuviiramu oba olyawo omulamuzi aba takusaasidde kugamba nti osasule fayini osobola okwesanga nga osibiddwa mu kkomera so of course tusaasira bannayuganda ne Dr. Sarah Nyanzi n'abawagizi be first of all trial process ye oba ebaddemu challenges nyingi oba olyawo zabadde arayizinga zitulowooza nti bannamateeka bajja asobola ozihandolinga
awo badde obulumidde bajja soze hadoli gali gale bakosa amakuba agamateeka. Of course tekijja awo freedom za bana Uganda ku expressinga buli nsonga yabwe nga bakozesa emikutu gyonna gye babagadde okukozesa. But of course kiraizinga alam gye teekawo eriri kitegeeza kiddayo titeteeka terivudde muggulu bamemba bamwe aba paramenti be baliisa era omulamuzi agenda okulisoma yese siyo omu kuba agakola kati kitegeeza nti part of the problem eyokuyisa amateeka gano gava mu paramenti yaki ya Uganda. So n'abantu abeera mu paramenti nga tebasobola kwekenenya buli kawaayiro beekanga bafulumiza etteeka nabo oluusi teribakwatirayo with time. Kati etteeka okuba nti lyayita lyaba mu paramenti yaki ya Uganda kati buli omu alina paramenti ya Uganda esobola n'okukola amendment mu tteeka lino ne baleetayo amendment endongooseza muki mu paramenti watukozesa kkooti buli kawaayiro kutoza nti kalubira ne tukayisa babaka bafa ba paramenti bakola amendment naye obuzibu n'abamu tebategeera buwaayiro baba ne tteeka ddamba ate buli tteekawo erijja abamu ne babawaayo ku allowance tuulya buli baba tteeka erize ne baba tutte mu kokasenzi bawaddeyo ekintu kati amateeka kasagafuluma obuzibu tulina mu rule of law nti etteeka kasaliba nga liyise basobola okukuvunaanyiramu ate basobola okusingisizaamu ki omusango. So part of the problem tetandikira mu kkooti gye basalidde muntu etandikira lwe gye baakola ki gye baaliisa kubanga kkooti batwayo omuntu nga bamaze obumukwata nga n'abamukutte ekitongole ekirala nekikola okunoonyereza nekitwala omusango negikutebolinga mu ki mu kkooti nekireeta obujulizi paka naye bwesalawo ngaesiza ku bwayiro nga omulamuzi bwe yamenye wano. So part of the recourse gye tulina okuddako okutereeza enfuga ey'amateeka n'amateeka agatatyobola ddembe lya buntu tukozese ne ba MPs okudekaana amendi etteeka nga lino dekaani move an amendment ku tteeka lino ne bajjamu obuwaayiro obaolyawo obukola ki obusobola okukozesebwa politically because etteeka lisobola okubaawo era akawaayiro kaalyo konna kasobola okukozesebwa politically ne kavunaana omuntu omulala yenna nga Dr. Ssejjanzi wabadde aleeginga nti okumusingisa yakirabanga ekiri politiko era alina agamba gyagenda mu maaso okwogera okulwa bannansi okulaba nti wabeerawo enfuga ennungamu naye so in principle etteeka tulina n'okumanya mubaka ki wa paramenti gw'osindise mu paramenti era n'okumubuuza accountability. Of course part of the accountability biri abiri bugumu kakati oli waddembe ogamba nti ogera kukyusa kuva ku baka ba paramenti paka ku president oba buli mutenda gw'oyagadde oba okukyusa president n'okukyusa so gw'oyagala wonna of course ng'okozesa akalulu ekyo nakyo ogwo nawo muwaatu akukola ki gumuzayo mwaka gumu tugukozese. But otherwise as it is now lineteeka paka nga bamaze odya amendinga kitegeeza nti buli gwe banaakwata nga asobola osingisibwa okusinzira ku bujulizi nga buno bukoze eki kitegeeza nti n'ekitongole ekiwaabi kigenda kukozesa nnyo obujulizi obw'ekika bwe kiti okuvunaana abantu kanso awo nyinyi we tuli awo saawa zino wetutuuse bwoba ologinga in Facebook balina terms and conditions bagamba nti etuwa enamba yo naye tetugenda gikozesa muki wale tugenda kulabika bantu bonna teekako email yo naye kigenda kubeera kyama egenda gikumanga kyama. So kati kansa munayuganda inaina asangidwa mu mbeera ngeyo tasobola ku issuinga Facebook nga yo okubanga emenye terms and conditions nga displays enamba y'omuntu no musango guno temwabaddemu kuba nti Facebook erina kye ya providers no omulamuzi abaddaga ekyokubiri at least buli omu akulabira ku mukulu gwa Facebook amanye gikozesa yo yennyini kino kiri public knowledge ekuwa options ekukweka byoyagadde n'okuleka byokozeeki byoyagadde. So kwena account gye bakozeseza byabadde biriki biri accessible nga ogibikula osobola obikola ki osobola okubiraba. So gwagikozesa ng'oyagadde okweka namba yo ne email yo I believe option eyo okola ki mweri. So buli Facebook user akimanyi nti kiri eri gwe okusalawo kikyoyina okulaga public nekikyoyagala kibere nga sikya public actually neku posti gyoteekayo olina right ogamba nti no posti jagala bagira oba n'ogihidinga from your timeline oba Facebook account oba page. So olina right eyo gwe nga user so gwe user operator gwalina right okuteekako kyonna kyoyagadde n'okukweka kyonna kyobako yo Facebook yakkiriza osobola bi display nga ne babiraba oba okusalawo n'obikola kino obikweke I believe buli omu yali aguddeyo ku account nga talina kyalabako ngaobanga alaba kafaanyi kokka obanga alina byakola ki alina byalabako. But of course nabino bibaamu a lot of challenges kyobalaba nti nsonga ya bujulizi okwattributinga nti ddala yabitaddeyo yeggwe
Kuwamu la asono biti yekayo nega siye chi, siye gwe. So it is all about evidence, bujurizi. Nga wala badeno mate vade ya kunda bujurizi na bujurizi avale tewa. Aba ino kula gani okuli kingida dalanti dada ye gwe, ila guwa kwa nashi, guwa jukoze sa. Necho nga mati kubikula no haidinga, echo I think for Facebook, ya shiko langa isano option kugwa jukoze sa. Guwa salawo whether to display what, ila osono haidinga, nemoeba posti jota neyo nyo haidinga nga yiyo. Era mojifula public, eneme na gati enichi, eni public. Negi terrorism zo, osomano zi haidinga, omo zi na gaba. To the extent, ndi osoma no kweka mikuano jio ku Facebook. Omo bako nashi, omo kubana gaba. So I believe a right here user, ya ino jio kunashi, ya ino jio kuzesa. So sina vye o mistake ya company nga Facebook wa YouTube, eyeba denyo ku user. Bwebanga ya lini tufu, but of course kusina kunsalawe ya koti, tukoti nge salawe ya koti, paka nge wakaji zibwa. Kasa kwaze chumuze chisemba yo, kukusinzira kugunde kumera, kuchukoneleze chibwere duwa stela nyanyo. Kale, sorry. Kale, kusinzira kukusingisibwa, oba kusalawe kwa koti. Goroza koti, elaze chinyu sikiri chenye niti la chitufu. Obazi koti ziri mu HNUC nti ziri laebo nti obujulizi wa wade wona ya sanze nga butuufu. Of course your court mu nsalawo yayo mu mateeka tugamba nti eba ntuufu paka nge wakanyizibwa. Naye obuuza nga omuntu yo mu nfuga ya mateeka koti yeba esazeewo eba ntuufu bw'oba ogiwakanyiza olina giwakanya mu ki ng'ojulira ne koti ndala nebako nekyekola ki nekyesalawo era ekigambo kyo n'ensalawo ya kkooti ensalawo ya kkooti yeba entuufu ekigambo kyo kiba kikyamu ne obanga gwe yalibadde omutuufu kati ekyokubiri kyendabye kwano ne challenges ensinza okulaba mu try eno kyekyokuba nti for example Dr. Sera Nyanzi tafunye kakisa kafuna bailu kubanga awozanga avaba bweru kubanga kkooti erina bw'oba otudde mu nfuga ey'amateeka ne mu criminal trial and procedure kkooti esobola okuwa omuntu bailu nga yagisabye ate ne kkooti yennyini esobola okutoa omuntu kakalu kaayo oba court bond nekuleka n'okola ki n'ogera n'owoza nga opawa bweru. I believe court nayo yalina option okuyamba bweba okuyamba dokita okuwoza nga avaaki nga apawa bweru kyatafu. Nekyokubiri kubanga yajjako mu kkooti at least in the trial nalaga nti Murwadde, I think ya miskali, sichajukila mundani kwa ya trial. Ulaba angichari fundamental, na koti ya sawa kuseza kukubondi ya ayo, mbutu, nega msaji ukakatumotaa venga mwenu, on its own motion, wadete yeye mili ndua. Eyo na yo mwenimu mfuge yachi, ya mateka. Jesala wangu shino, it's one of the challenges nda mwenu trial. Echo kubili nti abajulizi, okubanti Dr. Sera Nyanzi, ni wakuma denga, wani yo jute ya koto, ulaba anga trial, tuka kukome nilo. Era che bwe okutuka ku kombero si kya mu mateeka. Naye ogezaako nnyo okulaba nga ana choose the afuna reasonableness of justice oba obwenkanya in terms of facilities. Ebbanga la okuba nti atuuse okubanga bamusalira nga taweereddwa chance chance okuba nti awayo obujulizi bwe oba afuna chance eyambibwa okufuna abajulizi. Bwe natulidde ebigambo bya baloya be nga balaga nti tebayambiddwa kkooti either okukaka abajulizi because part of the jiro kubati babali byoleta mu koti mu koti ekisobola kuba ole ne ba mwa summons naga dokola ki okujja abako ne izala bado nje bakola ki ne babula it is normal normal in the trial so mu bera ngeyo I believe the argument ya baro ya tofu ogama nti court yaina power kukaka court can even issue a warrant okukwa to omuntu yenna gwe yagala ngo mujulizi najja wachi obujulizi tu n'okubasasulira buli kye beetaaga singa baba bava wala babeetaaga transport oba facilitation eyo n'okola yaki nkola mweri mu mateeka ga Uganda nti kkooti esobola okuprovidinga those facilities so I believe kyabadde possible kkooti okwongera Dr. Sera Nyanzi obujulizi because yetwatandikidde nga tutandika nakulaze nti emu ku judgment ne trial soso okugwa amaamuzi ezemmanyi ngo omuntu si yakkiriza omusango wabula nga asose evunaanibwa ki
musango zimu kutwayo zemanyi ngomuntu si yakirizo musango ezangu yokugwa because we have so many cases mu court ngazili myaka etane zimu na 10 zimu etane zimu 8 zimu 7 ngale zisalwanga nega ataba sabobonge ayo budde prosecution oba government oba state kati okubanti okumanti defense naye bade sababu likasero jogerayo to me si sanga ngechi lifeto webala banga babalemeddwa court yabade solobaya abane shinga summons kubantu bakola chi bebaga lokuleta bwe masummons nga bwe gamba de bashinga warrants okaka okako buli mujulizi eyetagibwa because either way ezo bange bade case bade bade jali besijiji ezisabiddwa defense was suggest Dr. Stella but still twina many matters mu court nga adi jali besi ezisukane muzino zisabibwa chi state oba government so I believe ya wao chetuita uwekanya they wao no kubata uwekanya bula biddwa kolebwa justice must also be seen to be done to uwekanya bino ero kulabi bwanga bokola chi nga bukolebwa bwanga state etero funa judgment case this man we yake yini I find it no miracle okubati nebandi bandi basoro bongera judgment neyo jiba neyo kwani bade mwaka mulambo mulala okubati basoro funa abajulize bagala okola chi because the right to defense is constitution omuntu okwewo zako tutaina kusingisibwa before an administrative tribunal oba court ngatabaze kwewo zako de wankubaddenga singa abate yewoze zako era court can proceed I believe to me there was no big hurry mulamuzi jalaze mu nsala woye nti waliwo obwetaavu okwanguya okuwa judgment eyo kati such a conduct even if utuufu eyinza okuwa public n'omuntu agiraba ebbali okulabanga esobola eyinza okubanga evuddemu injustice yokuba waliwaddeyo obujulizi obwaletebwa naye Dr. Stella teyafunye chance ebukubamu ki bituli ng'akozesa abajulizi ababi kubanga obujulizi osobola obuwa ng'okozesa obujulizi oba ebizibiti then in this case tewabaddeyo bizibiti byakuleeta kusaidiye wabulaya abadde asobola kuyita naye bajulizi nabo bawe analysis oba analysis yaabwe okuba nti oba oliawo bakuba ebituli obujulizi obwabadde buleetebwa but all in all the judgment has been given as it is we just pray for that bamuwa lenient sentence olunaku olwenkya court eina discretion okumusalawo okumugamba asasule fine oba okumuwa ekibonerezo ekyokusibwa ayina period eyokusibwa era court eina discretion ezo gamba tukusibye olunaku lumu oba bbiri oba ssatu ate so adomu asabu suli sentence nekyo nakyo kyalola so we just pray to court ebera nekanya gyali in terms of lenient oba yakisajali ngemwa sentence newankubadde nga asingisibwa omusango ogwo ekyokubiri nti asobola okujulira era waba ajulidde aba asobola okuleclaiminga right here yokwapiringa wao kanso tweyanze ge awe bale kutugayizagayizaamu naye akagambo kamu ko kakasembayo ekagenderi bana Uganda bonna akagambo kamu ako tukasaba buli kaseera naye ojja katuwa akagenderi bana Uganda yeah bana Uganda tuba part of the challenge mwina mateeka nejegayisibwa kusoma parliament bili abili bugumu asembe de musindikaba baka bagendo bateeseza because gana mateeka basobola ogasazaamu basobola galipiringa basobola gamendinga nola abashusa ko semateeka mugaba na bachusa constitution ile basobola chusa ilegana amateeka obole ogetusaze gaganyigiriza so I believe musindikaba baka zichado do east nzija kuna ibo cha Abraham Sentamu agenda kuba president wa Uganda agenda kuvuga ya mtebe nene so cha dondo mwada ngenda kubira yo commanding ile yo but buli constituency yo namu Uganda buli omuyo najali buli constituency muyigize baba baka bemuloza ati baje sobola bate sam parliament atenga bamanye yibajiga nga jasobola bubala ite teka nga jasobola kusoma buli kawairo mwarabe ise tile parliament ebade ise teka kubupangisa mulimo wairo bungi wagenda okunyigiriza mu abantu muteke lya ise nenga abaka ba discuss go obwairo obusinga bwaita wo yisi bwaita wo yisi nenga si buli kaita wo tikarungi je tuli badai Uganda yukira majority population nadala wavubuka bapangisa majority population mu Uganda nadala wavubuka bachi bapangisa karatina kati wao wairo obwogenda okusanga bwogenda mu ghetto geta abantu abasika abera bachi bapangisa kati wairo obungi obwayita wo mu parliament nga tebamuwakanyiza era basinga tesa ku bwairo bubiri busatu mu parliament muteeka lya bupangisa these are the challenges ge mateeka agajja enkya ne bagala buli nyumba yo ne bakitekako kufuru oba nofuna eviction
naye nga ng'eteeka lyakola ki lyayita. So part of okwerwanako kozesa byabufuzi nga tulonda because kati tumuzaayo lafule mwaka oles okuba nga tuyingira akalulu ka 2021 musindika abaka buli constituency gwe gwe weesiga ekyokubiri bali primanding ye quickest way okukyusa etteeka lino otherwise bakusira tumere cautious nga mukozesa nyina ebikutu because most of active politicians nadala bali kudo opposition bali jo ku social media ku Facebook kati nago gusobola kubanga nago kati mukutu ogusobola okuyiga ne batakwatira mu demonstration ne bakwatira kuki ku social media because hizo banga efuse mobilization tool ngekuze ekuze mu Uganda so part of the intimidation tuweza okwesa nga tebadde mobilization ne bakukwata ne bakutwala regardless of whether gukusize bate gukusize there is that disturbance of trial so I believe to begedereza nga tukozesa emu ku lessons etuzize muno ate twetegekere nnyo okukyusa okukweta mu bukulembeze because nawo bu contribute ka kinene nnyo ku systems of governance and the rule of law. Wow, council toyanzege bana yabadde council muwadda nkunyingi abadde atuliramuko mu njogera yaffe nyangu kubanga atugayizagayizaamu kubibaddewo leero mu kkooti wa Stella Nyanzi nga kkooti ew'ensala yaayo omusango gwadde gumuvunaanibwa emisango gibadde ebiri otwaliza wamu ogw'okunyiiza omukulembeze w'eggwanga oba annoying the person of the president n'ogwa cyber harassment naye omusango ogwo ogumu gumugiddwako ogw'okunyiiza the person of the president gumugibwako n'asingisibwa omusango ogwa cyber harassment era nga kkooti onaku olw'enkya ssaawa 9 egenda ewa ensala yaayo ku musango ogwo so tujja kubatuusaako live wano ku Muhammad Ssegirinya fans page era musigale nga mufollowinga naye omukulu Ssegirinya Muhammad twongere okutumirako n'okwebaza omulimu etendo gw'okola okubanga bannayuganda oba buli kimu nga bwe kigenda mu maaso n'okwongera okwewa amagezi n'okwongera okuba nga tuba conscious somehow mukuru guest waffe kanso muwadda nkunyingi naye twongere okuba nga tumwebaza namwe mwenna abaliko kuno kawoya Agnes webale ogambe thanks omuweereza Penelope Nalu linya weli thank you council for breaking down how legal proceedings yebaza council kubanga breaking the down legal proceedings Joel Kawuba webale kubeerako Irene Namatovu webale kubeerako Mark webale kubeerako Zit Omak webale kubeerako Muchibi Musta webale kubeerako Lubinga webale kubeerako naye nga mwena abaddeko nga mufollowinga webale kubanga ensonga ezo muzitwale nga nkulu ezijja tuyambira wamu naye nenaku zino era olaba nti paniki yeeyongedde mu gavumenti yeeyongedde okubanga epanikinga so tubeere conscious n'obulamu bwaffe tubufeeko tusobole okubanga tutuuka ku lunaku luli olw'okwambala engule manyi buliofa ku bulamu bwo nawe osobola okubanga otuuka ku lunaku luli Lex Davids they will come what we ogambye Davids bikumu guti ogambye thanks webale kubeerako bikumu guti webale kubeerako ngo following naye nga mbadde mbagamba nti government eri mu panic olwa social media baji baso kale bagamba social media eriko bantu batalina byakukola naye saawa zino eri panic kubanga people power ewambye buli wamu so abannaffe aba people power mwongere okubanga mwebeereramu ongera kubanga tetere muzikiza tubagamba temulizikiza ndagire Gertrude Nakityo thanks for presenting what we ogambye Dan alinaitwe Singira thanks the way to go thank you what we ogambye naye bannange nja kubanga mberekereza akadde kagenzi wane Uganda wuli dakikanga 14 wele saawa 4 ez'ekiro so mwebale kubanga mwekwemuli naye nga nonaku lwenkya tugenda kubeera nga tuddayo mu kkooti tulabe ensalawo y'omulamuzi ekibonerezo kyawa Stella Nyanzi kubanga omusango ogumaze okubanga gumusingibwa ogwa cyber harassment so embeera eyo tujja kuba tuddayo mu kkooti onaku olw'enkya tube nga tulaba ekibonerezo kiweebwa Stella Nyanzi tujja kwalera live nange mbadde mutali ya Geoffrey ku wa Muhammad Ssegirinya fans page okubanga baweza kimunga kibadde kigenda mu maaso mwebale ku followinga Penelope Nalu webale kubeerako kama bankumire ekiro ekirungi wano e Uganda.